Katikkiro Charles Peter Mayiga Bannayuganda bamutabukidde bamuviiriddeyo olw'ebigambo bye yayogedde ebitatuukana na mulembe bo gwe bagamba ng'ensonga yavudde ku bigambo abe yatumye ebbala mu Barugahale ng'amugamba mbu ateese ne Museveni balabe nga bata abasibe ba Nuupu. Mbu kituufu abasibe baasibwa naye bandibadde bateebwa Museveni abate. Kati nno Bannayuganda bamubuuza gwe ne Museveni mwateesa biki bwe bakukwata ne bakusiba ne banno Betty Nambooze n'omukulu Medard Lubega Sseggona ne mwakwatibwa ne muggwako emisango gy'obutujju gy'okulya mu nsi olukwe n'emirala mingi. Nti mwe mwateebwa era mukyagenda nga mweripootinga ku poliisi ez'enjawulo ne mu makooti nga kooti ze zaabata. Gwe lwaki oyagala abaana b'abandi abatalina musango bakwatira obwereere bo Museveni yabaabata banaamuwaaki in exchange bw'anaabanga abatadde in negotiations nti abaana yabakwata tebalina musango. N'olwekyo tuleke ekkooti zibe n'ekitiibwa kyazo zikole emirimu ezo okusingamu kama baffe abandi badde batulaga ekkubo ettuufu ery'okugondera amateeka n'okukuuma amateeka ate mwe mubeere ekkubo eritutwala mu kumenya amateeka. Kati nno Bannayuganda bagamba kino kisoboka Katikkiro Charles Peter Mayiga asaanye ensonga azikwate nga bwe zirina okukwatibwa mu mateeka g'eggwanga ge tulina so si mu bumenyi bw'amateeka. Nti kati Museveni abasonyiwa baamukola ki? Alyoka abasonyiwe ye mmwe yali abakwata bwe yali abawamba nga bakoze eki? Kati bw'anaata bano abasibe be yasiba ate be yatta bo agenda kubakola batya? Nabo agenda kubawa omukka bazuukire baveeyo ssente za agenda kumuzuukiza Yasini Kawuma agenda kumuzuukusa Sweet Pepsi agenda kumuzuukusa Ziggy Wine agenda kumuzuukusa menye kindeke ki Kyeyune agenda kumuzuukusa. Bannayuganda ebibuuzo bye beebuuza nti kati abo bo be yatta be twaziika edda abali mu ntaana si bo Katikkiro Mayiga tubuulire bo agenda bapadoninga atya? Agenda bajjayo atya emagombe gy'abatwala nga bakyali baana bato? Muganda wa Firiita Nabukenya agenda kumuzuukusa agenda kuvaayo emagombe naye? Tuleke kkooti zigoberera amateeka tumanye nti bano bazza omusango oba tebalina. Then tumanye nti kuba bano babaawo omusango gwe bazza ne gubaka mu vi tutegera nti omusango gwe gwassa ne bali. Bw'oba tewali musango tumanya ne bali abe twaziika tebalina musango abeetaaga obwenkanya eri yabatta General Museveni. Naye kati beetonda bano ku buluno mbu bateebwe nga beetonze bwetonzi kiba kitegeeza ne betwatta balina kwetondera Museveni. Betwaziika Museveni be yatta nabo balina kubeera eyo magombe beetonde tusaba tusonyiwa okukusobya n'otutta bati bajja kufuna bwenkanya. Twagala bwenkanya mu bino ebintu we tuyimiridde wali standi yaffe bane tuleme okulaba ebintu nga bwe tuti ku plate ebintu bino binene ensonga eno nnene. Kasooto bakatambi kano muganda wange ye naye atunnyonnyola ensonga nga bw'aziraba. Mu mwaka gwa 2008 ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu July Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda kati ng'ebiseera ebyo ye yali Minister wa Information ne Cabinet Affairs. Beppo n'omumyuka we Sseggona Kalyamaggwa ne Honorable Nambooze bano baakwatibwa IGP w'ebiseera ebyo Kale Kayihura era ne baggulibwako emisango gino wammanga. 1. Terrorism. 2. Inciting violence. 3. Promoting sectarianism. 4. Treason. Era bano ne bakwatibwa ne batwalibwa ekyenjojo. Mpuliriza bulungi nnyo. Ne bakwatibwa ne batwalibwa ekyenjojo gye baali babagamba gye baddiza emisango gye. Poliisi y'ekyenjojo ne bareleasing on bond ne baddamu ne bakwatibwa ne baleetebwa ku CPS. Charles Peter Mayiga ye n'ateebwa ku police bond era teyakyajingibwa teyatwalibwa mu kooti na bano banna ababiri Sseggona ne Honorable Nambooze. Ompuliriza bulungi nnyo. Era Honorable Nambooze ne Sseggona be baatwalibwa e Nakawa ku magistrate era ne basimbibwa mu maaso g'omulamuzi ne baweebwa kooti bail era nga baguddwako omusango gwa sedition. Ana babiri
baleetebwa mu kooti ne baggwako omusango gwa sedition ne baweebwa bbeeyo era naguno guliko bakyadda ku kooti tebasanganga nti balina omusango. Mpuliriza bulungi. Njagala okubuuza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'olwaleero kiteeberezebwa nti okyaddayo ku poliisi ya CPS gwe reporting ku misango egyali gikugguddwako kumpi gyenkanankana ne Olivia Lutaaya. Njagala okubuuza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, watuula ne General Museveni n'akugamba Peter Mayiga nkusonyiye emisango gye mbadde nkutaddeko, oba Charles Peter Mayiga basinziira ku bujulizi, poliisi yasinziira ku bujulizi, gwe neekuta neekuwa poliisi bondi n'otayingira kooti kyokka nga mwali ku misango gye gimu ne banno Sseggona ne Nambooza abaatuuka mu kooti? Eyo nno si y'ensonga. Ntegeerekese bulungi nnyo kubanga nga ggwe munnamateeka era mulina eddembe lyammwe okuweebwa bbeeyo kubanga every Ugandan is innocent until when proved guilty by the courts of judicature. Now, olwaleero tulina abaana ba Olivia Lutaaya bali ku rimandi nga bawozesebwa mu kooti maasho ey'amagye emyaka 3 ng'ekisooka gwe bbeeyo oba gwe poliisi bondi gye baakwa Olivia Lutaaya tebaafuna na chance bawa poliisi bondi. Ntegeerekese bulungi nnyo bo baalina mu detention center safe house gye baabajja ne babavuga paka mu kooti paka Kitale. Ntegeerekese bulungi nnyo. Ekyokubiri, abaana bano baloya baabwe ne babasabira bbeeyo ne bazigaana ne baleeta ne basualities okuli eŋŋanda zaabwe ddala blood in blood. Kooti ne bagaana ne ba MP ne babagaana. Ntegeerekese bulungi nnyo. Naye bano banno bo baayita mu mateeka era ne babata yadde na buno buliko bakyeripotinga ku kooti bakyawera ennemba n'omusango guno. Naye it's understandable. Naye olwaleero abaana abali ku misango gy'okulya mu nsi olukwe treason, terrorism, ng'obujulizi tebuli nawo, olwaleero mugamba General Museveni abapadoninge abasonyiwe babate. Omanyi kitegeeza president to pardon you, to give you amnesty. Kitegeeza gwe you are a convict. Oba mukategedde nti mwe mwazza emisango mu nsi yonna teri yeesembereza muntu ali mu butujju oba yenyigira mu bikola byonna eby'ekitujju teri ayinza mwesembereza. Now example yembawa kati ye ya Kigongo Faizo abasinga bwe mumanyi nga Kabulaza. Ono Kabulaza yali part of the campaign team yaffe era Kabulaza yali part of the Kalangala team eyakwatibwa n'atwalibwa ekitalya. Era Kabulaza yali under court martial era Kabulaza ng'aliko omusango gw'okusangibwa ne magazini nya ne banne be yali nabo ba Edimutwe team era naguno guliko bakyawere ennemba n'omusango ogwo baafuluma kooti. Naye Kabulaza yadde obujulizi kooti y'amagye bwababula era nga Kabulaza tannaba kusalibwa musango nti ddala yenyigira mu bikola ebisekeeterera gavumenti era yasangibwa ne magazini y'emmundu. Kabulaza Honorable Joel Ssenyonyi ng'aweereddwa omulimu gwa lead of opposition oba aweereddwa obuvunaanyizibwa bw'okubanga ye lead of opposition, yakwata Kabulaza nga personal assistant we era nga yabamuyambako. Kabulaza nga yakakolako omwezi gumu nga balina okutuuka okubateeka ku likodi basayininge contracts kati bakozi ba parliament. Kabulaza ensonga gye basimbako essira okumumma omulimu okubanga personal assistant wa Ssenyonyi yali nti alina keesi ne court martial. Bonga bo tebasobola ku employinga muntu alina keesi ne kooti ate nga keesi eyo ya butujju ya kusekeeterera gavumenti. Kabulaza ne bamumma contract ey'omulimu. Oba okafunye oba otegedde bulungi nga Speaker Anita Among
ne Fomalupu Mpuuga ne banna abalala y'ensonga gye basimbako essira era Kabulaza ne bamumma omulimu. Olwaleero njagala okubemu akafaananyi Olivia Lutaya, His Excellency Bobi Wine ne NUP ne ba activists bonna abagenze mu nkungaana ez'enjawulo nga Human Rights Activists Accountability yali Nairobi, abagenze mu ICC, abagenze mu European Union, abagenze mu human rights bodies zonna nga bafronting Olivia Lutaya nga eyasibibwa olw'emage. Olwaleero bukye ku makya nti Olivia Lutaya Museveni yamupadoninze, yali ku listi y'abantu Museveni be yasonyiye abaali bagezaako okusekeeterera government. You think will Olivia Lutaya be employed in any office oba in any opposition? Banakera kumanja mamuze emyaka 3 emabega waliwa nti nali mukomera ku misango ki nti munnaye baali banjejueteseka emisango gino gyakusingira president yakusonyiwa. Kino kye tugezaako okubalaga nti bwe kiba nti ddala mwagala abaana bano bafulume, leka kooti kiyitibwe mu kooti, so si presidential pardon. Kiyite mu kooti nti kooti abaana bano ebadde basibye emyaka 3 naye obujulizi tebuliiwo era tewali bujulizi bubalumika. N'olwekyo bano abaana tebalina musango na gumu gwe bakola, kooti ebajjeereza. Okumanya nga tebalina musango era dde basibiddwa bwemage, kooti esazeewo ebawa omutemwa okubaliyirira essente zino zisobole okubabudaabuda, okubazza engulu. Ntegerekese bulungi nnyo naye nga si kyagamba nti Museveni asonyiye, no, kirina kuyita mu kooti. Wekiba nti kuwa baana bano beiro, babawe beiro bawoze nga bava ewaka, faka kooti lwenasalawo nti abaana bano omisango egibalumika tegiriiyo era n'obujulizi butubuze, naawe tubejjeereza. Naye bwe mugamba nti abaana Museveni abasonyiwe nga tewali na charge sheet, tewali bujulizi bulumika, nsina ba convicts, mbasi kitegeera. Kitegeezwa ekitiibwa Charles Peter Mayiga naye wasazeewo okuzannya politics. Kubanga Museveni bano abaana akimanyi bulungi tebalina musango naye ayagala bazannyirako ebyobufuzi. Naawe mwe mwagala bazannyirako ebyobufuzi naye ate bba abaana mubalese batya ne family zaabwe. That's the point I wanted to put across. Tuleme kuba mu ggwanga ng'ewatali yadde kooti ekola. Weewoo yadde tukimanyi nti kooti ziri anda mu buwambe. Naye twagala Gen. Museveni waba asonyiwa abaana bano, twagala ekintu kijje mu kooti nti kooti chairman wa kooti masha atudde olwaleero abaana bano abasanze nga tewali bujulizi bubalumika. In fact ayinza n'okwera ku makya n'asooka bawa beiro nga legal team ya NUP we yakola n'abawa beiro ne bawoza nga bava wabweru deni n'atuuka n'abagamba kyaji tuzijjeewo. Naye tetwagala Olivia Lutaya abeerenga balwakasiisi tibasangibwa mu bikolwa eby'ekitujju ne basonyiibwa President Museveni. Olivia Lutaya is not a convict. Era ekyo tetwagala kigende ku CV, kigende ku profile ye ti Olivia Lutaya was a convict. Bano abaana balina future, balina abaana baabwe babazadde. Tetuleme kutemerako baana bano ttaka olw'okuba twagala okuzannya ebyobufuzi. Atakuuma mpeera. Nawe akutukuumire papa. Ndowooza owulidde endowooza y'ekisajja kikulu, endowooza y'ekika ekyawaggulu. Omanyi abantu abasinga twefuula bayungwe ng'abatalowooza. Kinda bagambye olunaku olwajjo nti abamu tulowooza lwaleero tutulowooza nkya nti katwalo bw'oba bulungi tomanya nkya onoobeerawa. Kyova olaba tusaana tugazenga obwongo bwaffe nga tuyingira mu nsonga ezimu. Toyinza kugamba baana bano nti mwegayirire babate, mwetonde babate nga twetonda ki? Kitegeeza bwe weetonda bakute wegayirire bakute oba olina omusango gwe wazza. Kiba kitegeeza mu baana bakute gamba yazza omusango ABCD yeetonze n'asonyiibwa. Olaba buli woolaga kigenda okuba nga kikutambulirako. Kati nga kyakuladde ekyokulabirako kya Muganda Fono Kabulaza yakwatibwa Kalangala naye n'asibwa ne bamuwa beiro. Kati baagaana omuwa omulimu mu Parliament nti kubanga yali musibe nti alina beiro mu kooti y'amagye. Ne bagaana okubeera personal assistant wa Joel Ssenyonyi nti kubanga yali musibe. Oba olaba kati mwagala kigende ku bannaffe bano
Olivia Otaya yandibadde aweebwa omulimu mu European Union, yandibadde aweebwa omulimu mu African something, yandibadde aweebwa omulimu mu kitongole kyonna ekyerwaniriza ky'eddembe. Bamumme nga bagamba nti tebakusiba kulwanirira ddembe, bakusiba walina omusango. Kati ekyo tugezaako okutegeeza abantu abamu ne bannaffe bennyini abatulimu naye nga beefula besigwe oli mu kkomera naye kati tukitwale mu byokusaaga by'olimu byosaaga. Kati Olivia Otaya bamutadde leero nga bamutaddeko ensonga nti alina omusango naye yeetonze n'ateebwa. Kati emyaka ena gy'amaze mu kkomera akomye wabula aleme kufuna mulimu gwakola gumutwala mu maaso nga gutwala famire ye mu maaso olwakino kye yakola. Yandifunye omulimu n'afuna omulimu nga gwakakadde oba bukadde bubiri oba bukadde butaano oba 10, ayinza okufuna ekitongole ekiri international nekyama ng'omukyala abadde alwanira eddembe ly'abakyala, omukyala ono katumuwa ogufu. Ng'omulimu we gulidde gumuliza Olivia Otaya kuba ettutumu lyaliko ddene. Kati ffe tumutemereko ettaka n'ekitongole ekiba kyeteeseteese omuwa omulimu olwa kikyali kyayisemu mu kkomera kisazeemu. Eyandibadde abeera elevated n'afuuka ekyenjawulo n'ayongera okutusintula eddoboozi lya Uganda mu kulitambuza nti tununule eggwanga lyaffe aye tumuzzeeyo abeere mu katanga abeere mu tonnenyira abeere eri enamuwongo nga kyalina nasse twakyalina ayinza kumwogerako nga bikomye at least agira abeerayo ng'ayogerwako aveeyo ng'erinnya eriri waggulu afune omulimu mu kitongole ekyegasa ayambe famire ate ayambe ne struggle yaffe. Awo tuli nti obanga Museveni yatukwata nga alowooza atulumya kati twagala kiwunzike nga yatuyamba buyambi okutulinnyisa amadaala okutwongera obuvumu okubeera abavumu okutununula eggwanga lyaffe. Olivia Otaya yasobola okuvayo n'akyusa eggwanga lino mu ddakiika bweti. Tulaba Sudaani olutalo lwatwala yali nakyemalira waayo yali mukyala. Kati Olivia Otaya gwe tulinze ayinza kuba Mukama gwataddeko ettofaali gwayeeko amafuta nga Mandela bwe yali mu kkomera n'avaayo n'afuuka president wa South Africa ng'ono president yalondeddwa Togosawa erinnya ligenze yalondeddwa nga yakava mu kkomera wiiki emu. Olivia Otaya ayinza okuba nga yakava mu kkomera bw'ati Mukama gwe yateekako ettaffaali lyaffe nti ku olwo Kyagulanyi ajja kukwasa Olivia atuwangulise eggwanga lino afuuke president w'eggwanga Uganda. Kati ffe tunanga tumulinnyiddeko ettaka twagala bamujjo nga tusse mu byakwegayirira anaana abakyala ba Olivia Otaya bagundi mutuleke. President Uganda bulijjo beera Kyagulanyi meaning nemba siriiwo gusobola okuba president w'eggwanga Uganda. Kati naffe essuubi tulina mu baana baffe bali mu makomera basobola okubeera ne batunula ne banunula eggwanga lyaffe lino kubanga bo balina kye bayiseemu kye balabye bajja kusobola okulwana okulanga eggwanga liffe literera nga naffe batusanze tulwana naffe twongere okulwana bwe tunaakwataganiramu bwe tuti Uganda ejja kuba bulungi. Tuleke musumala labe tebasibye ggwe naawe ali wabweru olidde olinga ali mu kkomera naawe ekyokulya kikole ku byampi ensimbi obonaabona bubonyibonyi buli kintu kikubonyaabonya n'okutambula kubonaabona nongano gwe tuli mu kkomera ffena tuli mu kkomera nga tulina okwenunula just bali balinsi tebalina freedom bulungi nga gwe gy'olina naye nga naawe oli mu kkomera nga bo. Kati tuleke abantu amateeka gakole baveeyo mu mateeka kijja kutuyamba. Baagala nnyo mwenna abaliko Omukama Katonda saba bankuumire. Tujja kuba tuddamu ebigambo tubigambe bwana bakkiriza Luganda Namugereka batayi mweraba.